Nti mu buzibu bwonna okumibwa entambula, okumibwa amafuta, embeera yonna tusobodde okugivuunuka ne tunoonya emikono gino. Kati ekirevu kiwedde okumwa, musigadde kulaba mbalabe ze tusigazza zokka. Tusuubiza nti nno enkya ku lunaku olw'okutaano tugenda bategeeza kiki ekiddako, naye lwakuba tufunye honorable karibu sana. Tufunye amaloboozi agava mu mikwano gyaffe abagambye nti nno nga temunnawaayo mikono mutulindeko, nze mbadde mulwadde tujja, tulesewo eddirisa lino nga liggule okuva kati okutuuka mmandi. Naye tusuubira tugenda kufulumya mangu notice era olunaku lw'enkya ababaka bonna ababadde batembeeta motion tugenda kutuulamu, twetegeke bulungi tusobole okutegeeza eggwanga kiki kye tugenda okuzzaako. Naye nga kaakati okunoonya emikono kyo Mukama akitusaasidde, tetuwemuse, tulindiridde akadirisa tetunnaggalawo, kubanga wiiki ejja bwe tunaaba tutwala motion oba notice eriko motion n'obujulizi, tujja kuteekako n'olukalala lwabo bonna abasayininze. Ekyo tweyama eri bwe tugenda kikola. Naye nga tuleseewo akadirisa kano okuva olwaleero ekya lwakutaano lwa mukaaga sande paka mandi, ababaka wadde emikono nangiridde mu butongole nti giwedde, kiwedde kino. Naye omubaka waddembe okujja n'agamba nti saaliwo mu ngeri emu oba endala, naye najja n'ateekako omukono oba n'alaga okwegatta ku motion, kubanga eno motion teriiko nti nze tuwangudde. Fenna tuwangulira wamu nga parliament. Kino sikiriiko kibiina kya byabufuzi. Ate era tugamba ne bannaffe gye tukitwala, kubanga ffe abamu twagamba nti oba bano ku lw'okuba baatugambanga nti ffe tutategeera, nti ekintu twabayisiza ssente kati twagala tulaga obutategeera bwaffe ku fulo wali. Ngo memba agamba nti because we fool that we pass the money here. Era ensonga lwaki twateekako, tetwateekako kubagoba, naye naffe twagala batu disproving nti bye twateekako twali tetukola ki, tetubitegeera. Njagala kubeebaza ne ttiimu yo, wabaddewo okusomoozebwa kunene nnyo. Bannaffe abamu balina kye basuubira mu gavumenti, n'abalala olumu oli n'agamba n'alitaddeko omukono naye ono ndya naye ebitumbuuwa, n'alitaddeko omukono naye ono we tugoba naye ebbiiru n'amusisinkana ntya mu ddiiru zaffe, n'alitaddeko ebintu bingi ekisuzeze zibaddewo. Naffe bennyini twagenda okuteekako omukono si lwakuba nti no twalina empalana kwabo, naye twateekako ng'abalonzi batutaddeko omuliro batugamba muteekeeko mulage nti namwe temukkiririza mu bukumpanya. Buno si corruption wabula obukumpanya, kubanga obukumpanya bwanjawulo nnyo ne corruption. Naffe ne tuteekako omukono nga tuvumirira obukumpanya, kati luli baalinga batugamba oteekako omukono kositowazi sente, kubanga kitugasa ki nga parliament ku appropriatinga sente zigende malwaliro naga government nengeta eddagala bagulagule. Ne twerazaako enziro amakubo tegakolebwa, abakozi ba gavumenti basula bubi, n'osanga owa polisi ng'asula nga refugee amofiisa ng'asula nga refugee. Mubalaba bawujja abaana emiggo, naye n'olaba ekiyumba kyaddamu akawungeezi okwekwekamu mwaso, n'ogamba ono omuntu oba munoonyi wa buddamu. Naga oyo yafande gwalabye wali mu uniform akuba abantu mbu corruption. Kakati naffe n'okozi gy'oleese wano oliwo NRM, nze ndi musajja wa DP, ono musajja wa Piero yu naye nga NRM, n'abalala aba NUP bataddeko emikono. Kigenda kutwewuunyisa nnyo owa opposition okuvaayo oyogere ovumirire obulyako obuliwo nga watidde okujja okussaako omukono wano. Naddala aba opposition, kubanga ffe twali badde endabirwamu twakkiriza nti guno omulembe abasajja baguseetingira mu bubbi, naye olw'okuba nti ffe tuli ku side eno, ffe twali badde tusooka era tubasaba mutupublishingire n'amanya g'aba opposition babawe n'ensonga lwaki tebaataddeko mikono gyabwe. Ssebo tukwebaza nnyo, singa onsanze waka twali badde tukuwaayo ku kashampeyini n'onywako, naye olw'okuba tuli mu kantiini ya paalamenti nja kugamba ogenda onywe ku mazzi owumuleko ng'ababaka.